And that's why I'm still standing. Paka katonda wali gama spice, you know me, I'll be no. But if God is still a gama spice, I'll jump out. Chala spice. Exactly. Kambuzem ka truth of moment. What happened? I want to go deep into that. Kubanga omuntu yakira na wandi kebi into ebi. You would have looked for that person. Mbuza what really happened. Mbali kira ni banonya ku police over anywhere. I'll go right there and answer as I'm supposed to. Chembuze but right now, I don't have explanation. Kulaba fan. Tuulira konti camps zili bide zikuimiri demu. Camp ya Sheba ni ya Jasmine. Teacher affecting a brand you? Sibimani yiko, because no one has ever come to me nangamba at Spice, you know, over chili. Ebe simani, I cannot wake up one morning and take a nangamba to mtuwa atia kula chino for the good of the industry. I won't say that. And sisubila chaba ntubani nako obusibwa. But whoever is doing it, right, emabegeyo, then they're doing a very bad thing. Once I'm not willing to fight anyone, that's not me. Echipto nange chisemba yo chili chimu choka. Chanja ulochi Roger chakola. Ekikufudde okuba omutawaana omwaka omulamba oguyise. Akola mulimu gwe as a manager. As a manager, he has to manage the brand okulaba nga esigala irrelevant. It's music, nesigala nga ekola nga musigala mukola music olina okola ate ne mumupushinga. I know making sure anti brand esigala eri respected ate nga nange kenyini nyini my personality out there yeyo gyayagala ebiri mu bantu. I'm a very disciplined person and my management has done a very, very big job. Brandy Yang, Sigalanga. Can you talk about your collab with Pick for America? It's a love song. Okay. We released the video on Zanaku Satu America, but the song is doing so well. My YouTube channel and everywhere. So guys, if you haven't watched the video, look out for it. It's a very, very nice song. And you will love it. Thank you. With me, Nyo Banjagade, Ida no more song. There was any companies over to have a lot of businessmen and women. Baba to Kanivala Mugaso Spice Dan, who are following, who are fan base, not just on social media, name of art. Spice move COVID, do you want to call endorsements? Do you regret lockdown? Wow. Many would chibi, chibamuji. That's how I see things. Lockdown in Gayo, while you're disabled, but we feel ready to be. You know, Nene Katunda, Vani plans. Idabo Lavichi, Echirunji, Chitwechi, also one of Chief Onamu, Kati, celebrating one in every Indian Fugia, the Rabbi Indian Fidua, so come to Chuba Liza. Granting Sigadir and Angi, persistent, name the cook. Sing a simple miracle, releasing a music, call an Avicinavici, Sigalango, relevant to Limbo, Sangera. Where do you see your fellow artists ever going wrong? Never tough Navi to be afraid. Simon Mang and Sings of Tegida will just in the HT one, she is a woman at Walter, which are the management team, and you know, by making sure at least there is something we are doing to tie all the yimba. Ngera umuntu ali mu business endala yonna yonna olina okuba ne capital. Katusobola nyingira neibawo alina capital nga gwe tolina n'osuubira ate okufuna. So olina okuba nga olina capital mu business okufunamu. So that's how it is that management yange era esigala nga eri hungry, esigala nga bakushinga music, esigala nga ekola kiteekeddwa okukola wadde embeera nga eba nzibu. So in the long run ofuna ebintu bingi. What is your spice? Chibiangu Gambi, why? But that's it. And then people supporting you. I think Banaban to Katibanova Indi, Banani, unfortunately, I'm sure Baina will be able to. Omuntu yenna okujja gy'oli n'agamba nti njagala kukola naawe tasobola kera nkya n'akiroota ajja n'akilowoozaako naye ajja kubuuza ku bantu abamwetoolodde abuuze ani omutufu okukolagana naye so kyemmanyi balina bye beebuuzaako so ayinza okuba nga fani wange gwe beebuuzaako oba muntu ng'ategeera nga alina byalaba byenkola nange bimu basimanyi but nze nkola kyetegeddwa kola nga singa artist. Nedda, abantu bano batunoonya. Oboolyawo ng'essimu evuga. Manager Roger.
nabira abasinza ebisokera ddala sinza kutuma kisakola. That's one. Bingi nnyo byenkoze neneetonda tu oba ku social media mu ngeri yonna. N'ekisokera ddala fena tukimanya emirimu gye tulimu namwe bannamawulire mubaliko kuli. Olumu tuzitegeera mumaze kuvaayo ng'ofudde ku station emu nodde ewalala ne mutandika okuyitima naye mu buli mulimu gonna mubaamu enkokola, mubaamu obuteeyagaliza, mubaamu ensaalwa, okitegeera. Ky'omuntu yenna ng'agamba nti for example oba namukubye maazi Spice Diana somewhere wabaawo obujulizi oba omuntu alina kuripootinga ku polisi kyekisookera ddala kati lwaki omuntu aba agenda ku social media n'akolera eyo obutalo togenda kuyamba, okitegeera. Nze ebintu bingi byensirikiddengo omuntu wasiri muntu wantalo sirwa nako na muntu yenna bintu bingi muntu n'akunyiiza n'akola ki nosigala ng'oli simbe brand yange for a long time myaka mukisaawe nga ndi Spice Diana siwulira nti wali olikukutinina kuyo ngejoyogeddemu olingagamba nti mu industry moli sometimes olimu agoli like oli mukulumu sinze nzeka mu business zonna tusobola kugamba nti gy'okolera ku station everyone is happy that you're there. Okitegeera namwe mukimanyi buli mulimu music alinga any other business nti oba nina ebbawo nga mutunda omulimu mutunda ebintu byebimu naye nga tali happy nti okola ki ofulumya okufuna amagoba bibaawo kati tusirikira ebintu bingi sisobola kuvaayo ne ngamba nze tulwana n'entalo eno munda ne sitavaayo because I don't want to hurt my fans. Sagala kweraliikiriza muntu mugambe bagambe nti Spice kino Spice kiri no because I bafansi bange mbafaako ate so si kyenjagala bammanyiremu nze ndi muntu akwata ebintu byange enkola. That's one. I mind my business okola kyenteekeddwa kukola kyokola abantu weeri for the past 7 years in the music industry oyinza olowooza nazze yesterday naye ngezaako nnyo okurespectinga buli muntu ngezaako nnyo nnyo okwerespectinga ne management yange okitegeera. So omuntu yenna agamba ngu oba nali muliweza so bino ebintu oli mu bulambalamba olinga agamba nti bino ebintu ebitambula ku social media waliwo abantu abali mu business abaagala okukonona erinnya ekisookera ddala in general its not the first time ate nga nkimanyi bijja kujja bingi kubanga bwe manga nali nkubye ku muntu wadde mbavaayo n'agamba nti Spice yamuna n'agenda ku polisi n'alipootinga amateeka gajja kumukwata era nze siina gwe ngenda kumutoolera kuba siina gwe nali nkubye ne waba muto wange nga yambumye essimu tusangako because that's not me okitegeera. So neetondya abafansi bange okubeera nga bali mislet n'ebintu ebeera ku social media omuntu bwatukira okusasula social media n'asasula bannamawuli n'asasula bablogga n'asasula nimbu wandika kino ku Spice kitegeeza alina ekigendererwa kyakwonoona brand ya Spice naye talina nsonga egamba nti balumizza kubanga omuntu gwe bahati ku polisi we tulina amateeka alina kitwalawa eyo kitegeera. So munnange siina nnyo kyamaanyi kyengenda kyogerako and I will never apologize what happened era bafanzi bange bo mbetondera kintu eki tibabeera misle anjagala nawulira nga nkyali just because someone wrote about Spice Diana ekintu eki naye nga fani wange anjagala era asigala anjagala ze kyemmanyi atanjagala era always alinda kibi kijje agambe nfunye we mukyalira iki wedde kaweddemu. I want to let my fans know I'm always going to be Spice Diana. That's not going to change. Oba ndi ncha, oba mukama ataddeko mukisa gutya. This is what I am. So wala kera ncha nezimba brand for 7 years. Nenji suula just kukuba mkutu. Kitegeera, I respect my fans. Omuntu amanya mani, mtu ne wajanga amusha, ne wajanga mlema, ne wajanga mzwe, I'll always welcome people the way they are. Because mfunye nyo mkwano mwatu, ate nangachinolo kubaliza. Thank you.